Olusiika lw'Abadiventi mu ttwalo ly'e Kajansi lugaddwawo Pastor Damiano Kato. Bw'abadde abuulira, Pastor Damiano Kato asabye Abadiventi okwettanira ensirika nga zino okwongera ku kumanya kwabwe. Katonda ajja kukozesa abantu ab'enjawulo abalina influence bongere okwogerako eri abantu be bwe babanga ekigambo kya Katonda tebakiwadde mukisa. Ono yeebazizza Obwakabaka bwa Buganda olw'okubasosowazanga ne batuuka n'okubalowoozangako mu nteekateeka z'Obwakabaka ez'enjawulo. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okwagala Abadiventi, abakungu ba Ssaabasajja Emmengo. Ojja kusanga eri Abadiventi. Ono agamba nti enteekateeka ng'emmwanyi terimba ezatandikibwawo zaakuyamba nnyo abantu baabwe okwejja mu bwavu. Nammwe tubakubiriza kola ebintu ebigwa mu short run ne long run. Mu lusirika luno waliwo n'emigugu gy'abagole egigattiddwa. Mu ngeri y'emu, omuwandiisi w'obulabirizi wa Central Uganda Conference, Pastor Robert Kyeyune, agaddewo olusirika lw'Abadiventi olumaze ssabbiiti nnamba nga luyinda ewankulukuku ku disitulikiti. Bw'obanga obatiziddwa osuubira okubeera omusabi. Bw'oba tosaba nga tewamanyiziza kusaba wakaawo n'otuuka mu kkanisa ne bagamba nti gwe munnange gwe naaki kati gwogenda okutusabira. Olwokubanga obuwanika bwe obw'okusaba tobukoze bulungi mu makaago, bwe banakugamba okusaba wano ogenda kubeera n'ensonyi. Ono asabye abakristaayo okubeera abeesigwa mu bitono nga ne mu binene bajja kubeera beesigwa. Bagamba Olunyole 10 nti aba omwesigwa ku kintu ekitono ennyo ne ku kinene aba mwesigwa, era aba omulyaza amaanyi ku kintu ekitono ennyo ne ku kinene aba mulyaza amaanyi. Obubaka butukubiriza nnyo okubeera abawanika ba Katonda abeesigwa, abatya Katonda, abeegendereza, abagabi. Kizeemu nti abaana baffe tulina okubakoza obulungi. Samwiri ekyokubiri essula we ey'okusatu. Ono agamba nti buli lw'olema okubeera omwanika omwesigwa ofuna ensonyi ku mulimu, mu mikwano, amaka n'ewalala. Abeetabye mu lusirika luno balina bye boogedde. Atazze asubiddwa nnyo okwongera okutegeera nti Mukama ffenna yatuwa omukisa. Kubanga ekyamazima tuyize ng'engeri yokka gye tuyinza okuwangula mu nsi muno kwe kubeera abawanika abeesigwa eri Mukama waffe Katonda. Mu ngeri y'emu, akulira abasumba b'Abadiventi n'ebyamaka mu bulabirizi bwa Central Uganda Conference, Joseph Sembuusi, alabudde ku buluvu obumaamidde bannayuganda ekiviiriddeko ebintu ebisinga okukonziba. N'ebyobuwanika n'obikola otya n'obisuula eri kubanga oyala okweyongeza. Ono bino abyogedde bw'abadde aggalawo olusiika lw'okwezza obujja olumaze ebbanga lya ssabbiiti nnamba nga luyinda ew'obulenzi. Omusumba Peterson Sejjuke akulembera obusumba bw'ew'obulenzi agamba nti bakozesezza omukisa gw'abakristaayo ababadde bakuŋŋaanye ne babako ebintu eby'enkulaakulana bingi bye babatendese. Nzikiriza ku lw'ekisa kya Katonda nti abantu baffe bayigiriziddwa emirimu egy'okukola nga n'egimu tugikolera waka. Akulira abakyala mu ttwalo ly'e Kampala, Harriet Kiggundu, akubiriza abakyala okwewala ebikolwa eby'okutulugunya mu maka olw'amaka gasobole okutebenkera. Tukomye okutulugunya bannaffe, abasajja mukomye okutulugunya abakyala, n'abakyala mukomye okutulugunya abasajja mu maka, mukomye okutulugunya abaana mu maka. Ate era n'amateeka gasobole okukuuma abo abatulugunyizibwa. Omuntu oluusi n'abo abatwala emisango gyabwe nga batulugunyizibwa oluusi gitwala ebbanga ggwanvu nnyo nga teginnabakolebwako. Kufiiriddwa abantu abamu beetudde bawadde olw'embeera gye bayitamu. Ono abyogeredde mu kkanisa y'Abadiventi e Maya, abakyala abeegattira mu kibiina Kibusega District Women's Ministries bwe babadde baweereza.